kito obadde olwanirira eddembe ly'abakyala simanyi maziga goyinza kaaba essaawa eno bw'obanga olaba abawala abato obadde ogunjula nga bafa ku myaka egyo era nga poliisi ya Uganda yebatta mbadde nkusaba n'obuwombeefu obw'ekitalo dokita badokita bwe tuba tubayita tebagala kuwulira boogera people power hala power Kyagulanyi oye Kyagulanyi oye mama Dr. Stella Nyanzi kiriza n'obuwombeefu obw'ekitalo okyogereko n'abakungubazi abakuŋŋaanidde wano dokita bw'aba ajja tuyimba olutalo nga luwete tuliyambale ngule tuliyambale ngule tuliyambale ngule olutalo nga luwete tuliyambale ngule tulivuma mu Uganda people power siriki ebigambo bya dokita mugenda byulira ensi yonna ebiraba aba diaspora bateze mama dokita tuliyambala nga munnayuganda ali ku front line abadde akubira ku front line nga poliisi ya Uganda poliisi ya Uganda kubanga Uganda nsi yaffe Uganda nsi yaffe tebabagamba nti Uganda nsi ya Museveni Uganda nsi yaffe brother wange atala kuba Uganda nsi yaffe tuyina Uganda ya Museveni yonje mulaba era Uganda empya eyaffe gye tugenda okununula bannange nze nva Luzira bantadde ddi bantadde ku lwakuna sinaba kutereera naye bwe nawulidde nti Rita afudde nabadde mu kkooti leero nabadde mu kkooti aba FDC tubadde n'omusango naye naba people power abadde n'omusango pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu nze nze nga Nyanzi pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu abaddeyo nga nange gyendi kakati nenyingira nze nguzaabuza bwenti nyambala ebyange ebya pate nenkyekako naako ekisinde mundaba nengenda mu kkooti genda okulaba nga aba people power bayiwambye eno nengitereeza nazze ndi mugunafu bye bankola mu kkomera tebiŋŋanya kubawa amaanyi naye nze nkyali mulamu nkyali mulamu Rita si mulamu mulaba ennaku yange ennyiike yange tuli mu kkooti waggulu eby'ekkooti biwedde baganda bange basazeewo bagendewa popopo ku consultation si kyokyo kakati nze omusango gwange nkyali mu madirisa nningiza nkyali mu madirisa nningiza nena okulaba ka message ekibutuka kya poliisi kibadde kijja bwe kityo alinakawa
banda yenga boda boda guda ba police baso bala batia okulete ekimotoka kyabwe kikabanga likiri kye babadde batuteeka mu ffe abasibe nga batukutte okireeta ne ba reversinga aina side mirror bbiri naye najja n'ayita ku Rita abapolisi balogo babbi kibalogo tebalina bakazi abapolisi abasasulwa Essente zafukaga na Uganda bakola ez'omusolo ne badda ku Rita ne bavuga vudde mu kkooti nga nyambadde engoye zange ne ngamba mumpe bereti ey'okubiri kubanga yanga ebuze akacankalayo bekazze yange neebula mumanye lya kkooti bayinza okunzizayo ebuzira yange neebula naye nenfuna bereti ne ngamba bwe bagyevudde ngenda wa Rita kubanga Rita si muna Uganda just Rita mukyala Yes. Okulaba omukyala mu season ya leero ali ku front line nga musebenya bakazi bangi abaguze eguze genda kupera ku front line nga bannange bakyala bannange badde sisobola butajja kusibula Rita sisobola butajja kusibula Rita kubanga Rita y'omu ku bakyala abali ku front line nga bakyala bangi babivuddemu baguliddwa abakyala bangi badde ne bambala enkofiira eno oboolyawo nogamba aha atonga n'okulira nti bamuguze temubamanyi yongera okusabula Sigenda kumenya manyani manyani mwe manyi bannange nzenzize kubanga Rita representation muluzungu Rita has been a representation of women at the forefront mu Luganda nti Rita abaddeze nga mulabanga kalombolombo akiikirira abakyala abaganye okuva ku nsonga ya Museveni ogenda kubanga ye agenda nga balinga abatalina baana nabakazi abapolisi bo banaye polisi yatondebwa kucukuma fe n'ebintu byaffe okukuuma eddembe naye abapolisi ne batuleeta wano mu maziga nga tukungubaga tukungubira mukyala munaffe 28 years 28 years Benjana Uganda Police Benjana Uganda Police Bakungu bazibangange basero ne banyabo Nze Stella Nyanzi Eddala nze na Nyanzi muwala wa Nyanzi muzukulu wa Buteera baneddira mbogo Nzizenga na Nyanzi eyeddira embogo Sisobola butakyogerako kubanga wabayinza okugamba jangani seetaaga kuyitibwa okukungubagira munnayuganda munnange mulwanyi munnange mukyala munnange Mama munnange, fighter munnange, human rights defender munnange, obulamu bwenga bugenze mu nsonga ezitaliimu. Essaawa ya nnyiike naye ate enjagala ennyiike yaffe tugifuule tugikyuseemu etuwe emizi n'obumalirivu nga twagala okwesaamu amaanyi okweyongera amaanyi
lutalo luno lokununula Uganda. Kubanga lutalo luno lwetuliko. Lutalo omulabe waffe gwe tulina. Afudde n'abo institutions zandibadde zitukuuma. Ebitongole byandibadde bituweddembe. Byebitongole bitandise otuwa amaziga n'ennyiike. Bannayuganda nsaba twongere ku bunyivu bwaffe nga tujjukira Rita, nga tusibula Rita tunyiige, tunyiigire ddala. Tulage Uganda ne bannayuganda abasanga bakunyiiga bulungi. Tife tusazeewo ku lwa Rita, ku lwa Uganda, ku bannayuganda bonna bonna abangi abazze baziikibwa battibwa mu ngeri ezitaliimu. Ebitongole bya Uganda ebyandibadde bitulwanirira nga bituwa obukuumi ate ebitongole bitandise okukolebwa mu ngeri y'otunyigiriza n'otutulugunya. Bannaye tunyiige nga tusibula Rita tunyiige. Bannayuganda bannange tunyiigeensonga yakungubaga naye okungubaga n'ennyiike yaffe bifuuke amafuta agatwongerayo mu kunyiiga. Tusabule yes. People power, our power. Mama Nalongo, ate doktari, ngatuna genda. Zikiriza koze somu kisaguno okukwebaza. Dr. Stella Nyanzono ze mwagala nnyo. Era buli lwemulaba nfuna akamwenyo mwenyo. Aina obumalirivu. Twetaaga abakyala nga bano. Ate namwe tubebaza okulaba nga mumubeeramu. People power! Our power! Basoma ne banyabo muzikirize. Nsooke nyanirize abakulembeze abatwegasseeko. Muzikirize nyanirize omukyala atuula ku lukiiko.